era butambula. Ensinkano eno ebadde egendereddwamu kunogera ddagala bikolobero bikolebwa abantu abeerimbika mu basawo b'ekinnansi nga yeetabiddwamu abakulembeze b'abasawo b'ekinnansi ab'ebibiina eby'enjawulo mu ggwanga abeegatira mu Tulivumu Traditional Healers and Herbalist Association ekikulemberwa Kezia Kulannama. Kulannama asinzidde wano n'ategeeza nga gavumenti bw'etaakola kimala kubeebuuzaako ku tteeka erijja erigenda okulungamya enkozesa y'eddagala ly'ekinnansi lida Traditional and Complementary Medicine Bill. Etteeka lino bwe lyali lireetebwa tebaatwebuuzaako, eyo nno yali nsobi nnene nnyo. Baali balina okuyita abakulembeze b'abasawo ne babeebuuzaako ne babalambika. Kubanga oyinza okwesanga ng'omuntu ayisizza etteeka nga mulokole. Oyinza okwesanga omuntu ayisizza etteeka nga Dr. Muzungu tawagirangako wa kinnansi. Wadde bano bakukuluma obutasomesebwa kimala ku tteeka lino erireetebwa, balowooza nti lyakuyambako okusengejja abasawo abafere mu bannaabwe. Etteeka ddungi nnyo. Ddala okusingira ddala nga mbasawo abatabuzi abahabo abajjanjaba ensi eno okwetooloola, ffe tukyaniriza ne gavumenti kyengisaba etugondezeemu ereete ku byuma ebiwerako, kuba abasawo bali ku layini baatandika dokebeza eddagala lyabwe. Bano era balaze obutali bumativu engeri poliisi gyetitiibyamu abafere abakwatibwa ku byekuusa ku bikolebero ebikolebwa abeeyita abasawo b'ekinnansi. Tusaba poliisi bannamateeka, kubanga ffe situlina kkooti, situlina makomera, abantu bwe tumala okubakwata ne tubateekayo ate nga bo babata, ate nga badda mu bantu baffe, babaga nti jumba siye yaze nangamba nti oyina emmundu mu nnyumba. Baagala wateekebwewo emmeeza ey'ekyama ku bitebe bya poliisi ez'enjawulo emisango gy'abasawo abeerimbika mu busawo bw'ekinnansi we ginaakolebwangako. Kale tusaba batuteerewo desike ey'ebyama tusobole okutuusaako, era ffe mu kwetooloola eggwanga lyonna tugenda tusomesa abantu nti omusaayi gw'abantu tegulina makulu, omusaayi gw'omuntu tegulina kye gwongera ku muntu. Nga bwe mugambye nti simwena nti muli baferi, n'ebintu bye tusanze mu byokwerinda ebimu biva mu masabo. Emundu zikwekebweyo, okusadaaka kuveeyo, bingi nga bwe mmanyi. Amannya go nkimanyi bulungi nti yegwe kinagoidi. Oluvannyuma akakiiko akafuzi kalayiziddwa ng'okukuba ebirayiro bakozesezza omulamula wadde waliwo abagaanye okugukozesa. Gerard Ruyima, NTV Akawungeezi. Ekibiina kyaffe kye tulonze olwaleero nja kuweereza.